The views expressed on this program or commentary are solely of the individuals providing them and do not represent or reflect the policy and position of Boo Kenya Media YouTube channel or its management. Next, who's next? Zente Mayinja kubanga chai no mugongo kufukogwe ogukarubira kuno. Okwalwa sala Mayinja twalika Mayinja munnafu sikubadda. Eyamara bona chikina cha Eagles. Muli wankwe oyo muli yake omusajja omuziwe nya omusiwa sana kutango kutawo Mayinja twaliko kuimbe kapa obajita akerani nga baguza chivu yenyine ya chitunda bwe ya chitunda ya chiguza kadogo na kwano mukazi wa mumwala bamutangalizi nga mulungi nga mweru na mumyufu nyo kativi zino zifat siku nzali za kaja omwana amuka majagala tiki Mayinja bamwega iyo kujjo kuimba kati nga muza nyokutambulia kuiye ya inano limbo wa manyi ani agulensi kwa tukitu Mayinja abayimbi bonna bayimba Mayinja nagano kugenda kusajja nonatandika kwagala okwasa Mayinja nagano nagamba njagala tv njiwo omukazi omukazi ansabe tv ampeko fetwate Mayinja Mayinja namugamba katukuwe sente omala okuimba ogenda ogule tv jukira nako yalutunda dadada Mayinja yaga kadogo yava ku mulyango nagenda agule tv Mayinja asobola okuyimba. Yamala kuvuga na mutawu nanoonya tivi n'agigwa nakuta namusangawo namukwasa tivi nayimba. Omusajja oyo omu kubatunanga omanyi abasajja webalina ngaennaku mugoko. Nga onogaa nti Easter Christmas ayamisa kikalenda. Manyi balina galumu egaba. Balina ngaennaku zaabwe zagabananga. Mayinja yamusanganga nga yefuidi. Mayinja atundanga omunaku olumu nabuvunvuza bantu. Osanganga ku big production semango mavini. Baba, owe nkoko, sitivini, kapo, unwa kuliko, uwe kadogo, uwe otuka kumuli yango, nga asoloza, mulala, tomaina wafana, nga emu jeko uwe mbale ya fego ya lua. Tuwe tumai ya bitani sivi ni vyo kwa kwa. Fetuwa kusoza manja, na mtu asinga ngukubi sabane ya lima mali. Wona kurumwa tunda minundi, katuwa kuna tuli mwezi kwa kwa kutano. Kati kuna kwa kutano baba bari nga batunda na kuza desemba oba januari mako kujja na sende bazi ya da kati nga bari wa kutambia mukwefula kwefulia bana so kati bible kama ntio sika choni ebe manje bya siga ebe bya kongola ebe tayi mtu useko kati era wala bana misa cho kupanga kwa bure chibina yabaga ma misa kya ine bimwa lwachi misa kya ine bimwa batu nga baba bayino mukisanti kampani zaba wangeliunga emu cheni za nyezo Sipe, nema ya tuka nganagano kima ni wako vima zena imarao. Kati rumuga habi kwa tanga waka la sende. Misa jina kwa ta sende zeka asima ni nawayo. Asa suga chika. Evi umeku. Chofora hei ya biku watu. So, umutu muna fusa kwa hana nso inaga matiba nange. Nina wana watu sana ukufumi. Wakoto mi bangi bananda babati ya. Kani nika wano kanko. Kwa hiti, sija kusufuka chizivu nye rinsi. Ata uinza nafuna kunso inoga na ina wei sana. Nanda batakwa the generation yoke ya naenga mwoto. Nemba nakazo jigena so kunja nanda batia tuina abantu katinzo kati fakwe furo sobola nemba ruwa ugamba e kunja nanda batia suwa nanda batia kuna nanda batia sija kuchikola ke ko muntu ka kudam na yo muntu muza yo muntu watu nga masoko na kanti de siswala muwe space manja taswala taswala wabula sola manja gatu manja fusa na itimeya Manyaga tuka kwa mwesera yeka njini mnyumba yenga yeki ya. Azuku kama kwa mwaki. Ania ndewa. Aja kutuka kubanga tasha soa kutula motero kulia mwene. Ngane wali ya aswara. Kwa kati afuse wa ula beri yeo mtu ye njina. Afuse kutuka kuyye mguwa mtu. Era mumezi nge sato mainya. Mwemuta musange buta abika mwja musanga mwli up. Manyaga ya tewe tekepe. Yabuzi za goya kurabiyeko goya kubu yaje nakubuza kaulira kayimba nga kwanti yaje nakwebuza kali nungu yabuza kati ukata anti kat what is meaning of that wana usoro kutegera nzenange tambuza ngo yagenda ke kazo yagenda ke chosozi yagambe yagende shule ni deni makasimanyi wayi deputy ngata asoka tulagenga agenze iyo ngabuza abantu wa government biga ani ya mtu ye Museveni ya mtu machi mainja soka ye Museveni ya mtu machi peace for all ya mulema Nema mujia kengali. Nema muwa business biyo ntani. Wacha sima. Kwa mtu wata sima. Nema uolimuwa ula mbobo natalike na kusima. Nema uolimuwa nsani unatalisima. Tali watia. Kubanga Mayinja. Taina msebe nchia mtu maa.
sinakutuma kino ekyokubiri musabe nakalu akawede afuna abantu million 5 plus omuntu afuna million 5 plus tosobola gamba nti muze ebinemye ebikibye nakutuma kati ayina bamafiya bamukozesa bamugamba kati mukubayejinja wajinja batu wocheyo kubayejinja batu weyo batuweyo unana batuweyo ebitano ebyo mistake eya wakwe deso bikubanga tamaze kubuuza mutima gwe buli muntu alina omuntu owo munda obanga ogenda okola kimusoko fumintulize obuuza muntu owo munda kino wenkikola kinalabika kitya nasigala mwako obuntu kubanga omuntu ofuuse nampa wengwa ofuuse enkwezenga ofuuse kizibu eri abantu dakiika bbiri Bobi Wine yagenda wababwe namugamba Bobi maddange munsonyi omusajja ye namulabiye namulabye omusajja ng'aweddewo kata jatwala ggwanga oli omusajja kituufu eggwanga tekyalisobola amazima nagendayo naye munsonyi we naye naningenza kubeega musajja namulaba tekyasobola ggwanga ayinza n'okufa tasobola kukoza emyaka ebiri nga tannafa dakiika bbiri n'avaayo najja nakola pisa tuba tuli awo naddawo ne bamwambaza enkofiira etemutuuka tuba tuli awo nako muzeeyi saasira abaana bo omusajja agenda owasa abaana bo ddaddala nebakotemu tebalowoozezzaako wabula weerowoozezzaako gwe ng'omuntu liyale tudde mu liyali te kuno si kuvoola ate si kuvuma gwe mayindi ejja kugamba nti kuno si kuvoola ate si kuthatis eno ye liyalite gyetwagala kuwulira bayibuli ekanta amazima gali bafuula b'eddembe ate bayibuli emu eyogera mu matayo 16 egamba muli balabira ku bikolwa byabwe ebikolwa bya Mayinja bimulekawa yaliko wa DP block tuvuddeyo simayamba de PPP agenze mu nuku agenze mu enale ate kati muuza ibinnenye bigwemu amaze kulya bintu byabendi kiringa wakwana mukazi n'agamba zinzi tomalaako ng'omusaddemu n'abaana bana nawuza tomalaako omusajja kkala kasakuladdemu n'abaana ogamba tamalaako wabadde akufunja okuza n'abaana ng'osogasoda okumalako kakati Mayinja waali afuuse nightmare afuuse obutwa eri obulamu bwe ngai ati kati temanyi naye kenyi tamanyi talowooza tafumintiriza tamanyi kitege obuzibu tulina tamanyi nti tamanyi mu mulamu Mayinja kati nooba ogenda kukola naye bizinesi ddaddala ng'ogenda kukola naye bizinesi bw'otamala kuyita balooya bba malayo bonna muli mu ggwanga osobola okukola naye bizinesi ne wini dolondoozi omwetirako kubanga Mayinja osobola okusayininga naye contract ki omuntu eyefuula ng'obudde ng'ebizibu ng'obudde ataliko katikiti oba dakiika omanyi ekitege ate kaswala atalowooza nti Mayinja yetagana kufa Mayinja yetaga ne muteeka ku sitasupa ne mukuba Mayinja gokka gegamba kamuntu oteetaga kusiba oba erinnya lire erizibu nalo limufuukire kiko limu nga ye yetaga kufa Mayinja kuba Mayinja my god kwegamba olowooza ku Mayinja n'otuula w'otudde n'olaba nga tosobola kwemalayo naye tumusabire mukama amusaasi eddakiika bbiri yaliokakako omukazi we namutwala mu kyaki n'agaba mulokole tuba tuli awo avuddeyo tuba tuli awo ngate ngenda kulangira esibanyi obulwadde tuba tuli awo ndate nvuddeyo kwegamba muntu nakola ne interview ate nakwata essimu ya bannamawulire tokajjukiraako nayogera ebyensimattu nagamba abigem njogedde mbale sitegeera bulungi kati omuntu modula oyo nze ndowooza nti nno kyegambire ti mumyaka nga ebiriku esatu otamusanga muli abu anaba tatudde konsatulati nakuddagala li ojamusanga muli abu oba ojamusanga butabi ne Mayinja gaa byonna abikoze mumuwanja ki enyimba ziyimba yimba tuli ku munkenke esitugitunda najja nayimba muzeeyi kano waakakubye ngaga sibitegeera anti Mayinja si musango kyenkugambe nti nno mubulamu bwetutambuliramu osigaza omuntu n'ogamba nemba nekizibu gundi akola ki yakubira gundi akwate essimu naye omuntu eyefuulanga ebizibu omuntu eyefuulanga obuti obula munno omuntu yenna abulwa munne katolaba banne bamwabulidde era olaba nti yasigadde ku ki yali mu bbanga kati nze kimununi omutwe ala bayuda manabeeta mu paliamenti nga zindiwa kayemba ayinga ta paliamenti so nga ne singa teyabuuzabuuza bannayuganda n'agamba nti kati kanyumye ku nuku o maybe singa alikomba oba kanyumirye mu NRA maybe singa alina waali n'olaba nti ye kenyininyini yeyeekomerera yeefuukidde ekizibu nga ye omuntu ku bulamu bwe so nze ndowooza nti muntu mukulu ate nga just afumintiriza ate yeegayire katonda amusaasi katonda yaba amusonyiwa Mayinja agambye ye rediyo radio webika radio yani radio webika nga siye yange nze saagiramu zaakeyo sijugula radio webika abewammwe
Aha, obuzibu wa Mayinja ntegerayo mulimbe mutawanya. Aina tsunami ku mutu. Aina tsunami. Ye kenyina aina obuzibu mutegerayo. Kyovola ba agamati. Okumutegera ina kubanga otegera nnyongo ina tsunami bwongo. Obuzibu. Kubanga demanja opposition nsobola kumwaga. Uche yakoza ba ena mana sigala nawo magala tsoko che. Mai baizo mwa sande ba utamwana ene bana baba muwa. Bana muwaga. Kwaja alikola kusaba sende ndala. Leo mtu atuka na gama na yabantu. Alikati cha sika ni msefe. Jeko afahamu kitu sinye. Musa atuka na gama na iba na abantu. Bana na ibano bantu. Abaganda. Abaganda. Abavuga excellence zo Buganda bonna. Otuje msaje nga muganda nga yefulanga. Bana. Yefulanga mukazi wendi. Ani abaganda kili na nyimbo. Manjasu se enenkwezi manjasu se tizizi kubanga ne wabikata yo nana woko nangi that is too much chengwa nje mungu atasimintiza atalo woza atajusa atacha kuswala mungu na mofu nange chitu kwa ako kakusikale no gama akobu ntuka kujemu koga ne kwano wa bali ya kumikwano je jikuya rao ndaye mkwano wa kitinga kete msaja mkuu oye mkwano suku ya kati wa hada wa kwano chumina ujata what the sentence is agala kubanga tatuganyi fratu agala sende za tukoleza na sende inaweko ma kula wawa ntaba na sende bali ya mula gowari na inga teba mire teba kwa chiba bali kwa oxygen nenga na sende teso wa government kwa kwa ichi na inanzi Neo ono ulilo linga ina mikwano jenga. Kubanga waliwe chintu sente koma. Ne life je tulimu. Kutuwa mbulamu tulimu lugendo. Olo mbulamu. Oba challenges. Tuita mchallenges nini. Neo mbiona. Echigata. Tula mikwano. Naba ntuko kwa laganda. Neka dono wana ne porting oji tunanga kwe majende. Soa kukulako. Kwa mbanchi mai sawa yu. Noge na kumfu. Katina ija ina kwa laji. Asoka kakani, Tezicha awoma nobera mubanga omuntu yanaina weta gokuba ko banno batoli mubanga neka tobera mubanga no bano nyacho otunda bantu to kugula ko omuntu aga monako na business kye kula bwake muntu wala wa kumotoka ate eri wa gundi ate gundi ya jina ate bampo unana ate kabiri mapela bise eni tu ebyo bebe maganisi zo Buganda bebe maganisi za fenga pe Tovola la basaja bakou manabo bako wano kuogera bulungi bogeda bulungi temutegeza. Basi za kubanga go ngama ti bonna ba wati waninga abamu baaganyi. Oba binneme kuba mu. Pero wose zanga ayimba ze kyendo wose. Ko fanchi ni kapai. Narabye akwa yabadde kushone bali. Ada mukuru fika. Oba kuogera ko shebefa. Marama ule mwini obuzio, mwini akavuka kakako na akele meri wa mauli. Akavuka kukaina ne peji nesi yaka, mantuwaro zanti yako. Peji eri ya matankani, mawanga magate ya lantu wa sato. Kancha za kupeji yako nika platform, ne mukorela. Samu vore. Akati, wena mukorela, nafuna viewers kupeji ene wame achitegele. Na mwede anga chaza, kane mtu wako ni mbaga gaba anga wame mwasiwa. Kadirumu mama fina joko mwana wange choke. Ko wakaza. Na kaza nembu ita. Nenga sabya milioni 10 bazimuwa. E mwazira ba. Era mama fina ndaba agure moto. Agure moto kaji gula. Yagula elementi. Elementi. Nebo na baganda ba. Pakati mama fina akubira mbuzo mwana agure moto kana mwa mati yagula moto. Katuba tuliyao. Simani na kutaja kumwogera. Tuba tuliyao. Mbada wate ndia unga ndaba. Umanyo msaji wa tani kadama uye ni bakasuku bamuleka, bakoze peji, bafunye zi platformu, bakoze wichi. Yeye ele mele lwa, sita ni mugoba,
yafumaidia jazi mininga mboga liwa kusika buchai yafumaidia kani kwa kusika buchai foyo mwana tuko ebikono kubraini white na ningane sipapa ngajewa sipapa bigamu na beta na ngajewa ebikono white bigamu na beta wa sipapa na atla kumelea wakashu wakashu kune wakashu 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 Musajja na singa ali mukazi. Orachi wulenge nga kasajja. Kakati mwebamu kwa kusta. Naberao. Na nseko. Kati wefunye ka program. Yera banga katonda. Nafu na mamu ambaze ngoi zinazo wala gamba gundi ya nyambaza. Kamu gamba terera. Tewenyenya. Tula burundi. Olugoe ruyulika. Atata lupasuka zipu. Koluza wanonga lusa wose uzi. Ajena gena inga tena o. Inga tena mjina beno. Simani jibula. Simani jibula. Jibululu simani biki. Ene sate no jeba. Bakano kabye. Kumbewa muambazisa. Bewa na mamata mabuku wa bakaisi. Awa mamuluka. Tuna wana kuiga kwe gulida anda kwe ya nengo yezo yambala. Wako ambaza ambaza no imi ya nukamba. Gulia nyambaza. Gulia nyambaza. Nonsense. Those are stupid peoples. Tuna wana kuiga kwe gulia lugoi. Kati wavano yokele vini maabantu. Oba amazimango fuka mubi. Kakati omuvuvu koi. Ainaka program kako la kari kono mwune nzi AS imba wo. Mwenezi moshi. Niramiti. Kakati ya kaprogram wako wakakola. Kaprogram kwa baka fula. Chiziwe li entertainment. Juki lo mwana umuindi wogenbo imbo urimbo tutu wala mkoduku wa kutivu. Uino kula producer. Simanyi awa program. Aziingiza mkomputer. Atene producer. Uwa control room. Uwa control room. Simanyi ate ono wachi. Bona bagala sende mune muwa. Bagala sende chavika hii. Ogeno kufanya nga sadya wana kwa basa kwa kwa bude baba sadya nani sendo ziwade nga nuni mbatu walukuye orushi nima luku wako katundu wateza nyimba zaba nazula batifuwa kwa nima kajayo kana teba binebi silani nebidia mu program nebidia kwa taba nanga katingoyo mwana yembe lusuku wa semiti haba imbi banji wanubayi imbe nyimba elaba imbe nyimba bajira mu nyimba zaba gulabu te jira mu kafero gesture ya jira mu eri wa mala nga mwote wangafuka ziwa kwa kanawe Nena kuti entertainment sio ajifude chizibu. Bafu mabana ne bamutabye chintu. Esawa yero rusukwa seminti bani ali bada appreciate jibali kubanga. Oli maruda mu bulunji. Oli balo omugenzi fine wa mozo radio. Ne yaruda mu bulunji. Nero nyumira abantu yana rufuna views za singa zo mugenzi. Mozo radio in peace. Bani leda mwaka credit ako. Nene watamuvuma kumota na kuimba chintu cha chichi. Kubanga bateka munyo omuimbi wo imbiro limba tukadukwa ku TV la biwa abantu. Obulamu bobo isemu ne mbona abalaje obo yozeza masuwani baba kwera seko obo kubidwa obo obonye bonye obo koze buli mulimu olimba kutuka okulukula naye bo bagana bakola bu program bwawe de tugenda kubera kugundi mujja kusanga kichifo gundi mujja kube wa gundi ne batimba abayimbi ana awulira kyo kuingira bwere kati gwa rojo kuimba ngozo kuimbira bwere bo muimbe akaka mwesene zo muimba banga bakutana apkani No in but I know Banabana Manachele will never buy this. No in Birawere. Baba can not share by Giranati Awere. One of our companies that they must say, gave you Kunyanga by Bian. We're meeting Gundi Amtekanga Museli, Rocco. By the Machifesta ever so shy. Oyaka Katamu, they have mutually been mutual. Baba soul is a dollar. That's all that is in Nagona Kamatuka. Kakati, what you get a catch if I invite Shagger. Kubanga nze tenyogera nti manyi kisibangu bakesira tuwayimbanga novuga mafana vako noga no yimba neze bakufuye ne bazikonona ko ngatira kusasude nene ze bakufuye wamiti yangambye tu yangamba nga maso kumaso kugena tuzikabana wakati bakufuye saka maru yakufanga sene abantu abala nga tuzikabana wakati yakena macha na kina sini kama kalebe wangu paduka na nuna sene mafuye wakati omutazimwe ejja kode kusho bagena kuvuma bakogereke bigamba Amosika mana wakati nenga baba asoloza kuwadde ouliya bulunje kakati cho wochogera ko gobera mubi wakati ali mukunoka sendu ba upcoming bavuma ate bavuma bakomerera mbo bimba babiri nabe nakala kana kawade kawade mata mabuku oyo mweko kamwade interview kati bakaizi basaza okukamba banonyeka nakana kagamanga munakaza amu mbo bubanyize mbo bavume akona kwa sakatono musango nguri wakati neka tonda silika damu silika wa yo Agenda imbo wa ya kareli. Naika nene wakankera siku njala. Nesi muwati. Katewa bakarese, buba mwanyi sambo, buba kubakuanga. Bala, wanabata anzi wa siku. Mbaba kubanda matanzi.
Baby, I was a baby. I saw one, you know. I
taina mwaga la ina fuka miaraja wana mwule kwa gara babangale ya wawo nyaka chungu chuma yunga kwa hati wako na koyo rugambo na eno kolo rugambo novu mumu imbe asoka nela dani mkula wata yogela wata na pasaja watu wa chance kama wakabota ulerigambo ya unoba puma kwa wabagwa abakazi wa amanyi bakwini fonsi na kati wa amanyi na wakubanti wa mwenezi yasi mesawa zina na urukwa na unimbo wafurumia jio yate bige na kudao tuwa kola amanya kafene brandi za fenze full figure ambadeo abantu balansa full figure wazwa ni mugena kunsula kemusula kunsula mwe taka akane maulia ne mweta bani mbo mkwe full figure ne mwenjo kela kebigamu zani self made na branding wa katonda kubanga ndikuwa mkisa kutalina buhinike chino nchidamu mbogo lansa full figure musue sigo wandeta abapa wabira mwa wabira mula gawa temunsobola mtu semba minister, mtu semba, temu nsobola ndi wamanyi okusinga bye mulowooza kuba ndi kutonda. Na branding bakatonda za TV za mwezo program za musizo za ntonda. Eranze na bagoba, za kai za wanda kuye simu na ko na goba interviews na mukoa wa na mumala. Alex na mukoa wa na mumala mbikibwa. Bukuta ya mubisi mafuta. Kwa musulo. Mtali musulo bakuta kwa mafuta.